Lepa TV, the eye for the nation. Aha papa je wale ko Muhangi. Ya, namanya gange wampita jaja bini. Papa, yagada kusindikira ko ka voice note kaneno nganjagala kunyonyola ko kubanda basage ziliwo. Atinga nange kenyini. Nabange rude chinkwatako. Mainze mbade mbelane Kapale oyo, MC Kapale, banga dene, aletu inawe tukwasa ganya mpola mpola u comedy skits. Na ye ratu haya ukana wansonga zaba saa mwezo ichi, atenga inane mbela jari ampi saa mbiesi sobola kugambira waneno. Kuwapi wangu, atenga navigenze mu. Ainza no musi boba ainza omunyinzo mono nereri nyalie. Na ye, ensonga ezibaddewo mbadde ndaba video, voice call, nga bagamba Muhangi, simanyi, yaletera basamu okubawamba, bichi bichi. Nengamba ye, ekintu tekisoboka, kuwanze izo saga wezaviirayo, amawulire otandika okwogera mu busamu bamuwambi, nali nkyabeera ne Kapale. Kubaka pale bali balukange ekintu kyabwe. Ngera kubaka ye Kapale kyobo maya tayagala Muhangi. Nkwado inzobo omukozesa na ezo storeze zonna. Era kati ne bano basaamu yabasigamu obukyayi oba lwa nsonga abawe emmotoka we baagalidde. Kati yabasigamu obukyayi yayagala kikola bw'atyo. Kuba n'ezo saga olulukwe lwonna baaluluka nga nange gye ndi kati nze kyankyangalanya ne Kapale. Kuza basamu emabbali ne mbagamba oli omusajja ye yabajjayo yababeereddewo ono Kapale mumulabi mumaze vvaayo nga Muhangi ababeereddewo. Lwaki omusajja mumuvaamu essaawa zino? Kati saamu y'ensobi gye yakola namugamba n'agenda ate n'abigamba Kapale. Kapale n'akyankala na bubi nnyo. Na yankuba kuba nali nsuzeeyo ekiro nga tugenda kukola nkya. Nga ngendayo ku Sande n'ensula ne tukola nkya ku Mande. Tajja yankuba empi n'anfulumyawo ekiro ojjukira takisi tezikola kiro biki. Nabonaabona naye nga just kubuusabuusa awo basaamu nga ninga babuulira ne mbagamba baba kimukola kikyamu. Kati awo nga mawulire gatandise otambula gundi bamusibye mune gundi bamubuzizza awo saamu. Kumbe ng'abeera ne Kapale waka. Kati nange kibadde kinnumiriza kugamba ne lwaki sinoonyaako Muhangi ono ne mbimugamba. Anga bakuyingiza mu ki. Kati awo nze nange simanyi oba kituufu bamala ne bamuwamba ebya ddala naye nga gundi Robert yali abeeranga eri ewaka nga yasulayo nga yesaamu asula eno ne Kapale. Ekyoba omanya Kapale we bali mu lukwe simanyi kyonna kye babala. Ya, nsigadde nze jaja bini papa. Tera bulungi.